baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Olunaku olwaleero omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu era agenze maaso n'okubeera nga alaga akabonero nti emijiji gyonna gyonna egiri wansi yandiyagadde gisituke. Jukira baneno ababadde mu lutalo olwa Big 3 Jose Chameleone, Bebe Cool, Akosa ne Bobi Wine. Bobi Wine nga agamba bonna abasinga financially, academically, musically. Kati nga Jose Chameleone naye agamba tuddemu tuyimbe ensi ekakase ani asinga. Bebe Cool agamba naye yasinga. Kati olutalo lw'okubeerawo olwa Big 3 Rerutu nerutambula akabanga. Chadachi ya genze maso n'okubeera nga asuulawo oluyimba lwe batuumye Labisa. Ene badde collaboration era nga mubaddemu Zex Bilangilangi, ne mubeeramu Fefe Bussi, ne mubeeramu Sizaman Kosa ne Nubian Lee. Danny Magic era yakoze oluyimba ne lwakubadde luli lwa nalumansi abantu bagenda maso n'okubeera nga boogera nti yalukola bubi. Chineo na alukoze kadulabe chemona ayogera. Munda ange muluimba runeno, oinzo kwebuza, abadde ayimba kuchi. Abadali ku politikisi, abadali kublambwa abulijua, mtuwe watambuli na mungate bagaliza, abadali kuchi. Nawe, ujagena masono kuwe lango, uwe ulijako, utegerechi cha abadde ayogera. Kukati, Jose Chameleone, chemanyi saba yonasulawe chikambwe, Bebe Cool bubotu zetu bulaba naye nga munnange tebutunda nnyo twalaba nyege ne tulaba TikTok ne tulaba n'endala. Kati ne Bobi Wine yasulawo annalumansi kati ate azizaako kana akayimba mwasobodde okubeera nga ayimba n'abo abaana. Abo bonna abaana nono bagenda maso n'okubeera nga babeerako mu fire base ate abalala nga bakyaliyo. Sizaman eyo gye yava olya bulungi nnyo era mujjukira akayimba ke bakola emabega ke akaakola ke bali bayita Inadi Dance, mwalimu Geno Mekadi, mwalimu Strike nga Vixen, ne mubeeramu Butcherman n'abalala. Kati mu kiseera kino eno oyo kuva ddangali mu Firebase ne kubeerako Zex Bilangilangi oyo akyaliyo nkikumi Bilangilangi. Then Fefe Bussi oyo nonno yali ako ne kumpaka ezabayimbi abato Rising Stars omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu yali atira okutegeka era yazirya naziwangula ne bamugatta ku Firebase ndozo wali omusingi gwe ate okufuuka kyali mu kiseera kineno. Mu mbeera bwetyo ye ataddewo akabonero akalaga nti nno njagaliza kaleka tulinde akayimba kabwe kanaakola katya. Rakuba ate sirabyemu Mickey Wine Surubada High School simulabyemu asimanyo bayine byamukutte nze nawe n'abayimbi abalala tebasobodde kubeera nga balimu olw'ensonga ezitali zimu. Kayimba kati tekayinza kwenyigiramu buli muntu kuba mmanyi ebyo abantu bye bagenda okwogerako. Lwaki Mickey Wine taliimu? Lwaki Master Parody taliimu n'ebirala? Awe basobodde. Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva yayingira ebyobufuzi ng'oggyeko akayimba kayimba akatuli yambala engule omwalimu abayimbi abalala Irene Ntale, Pastor Wilson Bugembe n'abalala olya bulungi nnyo. Kati abadde taddanga mukola kolabu ndala na muyimbi yenna kubanga erema okuva era ddala emabega nga bakola ne Nubian Lee toyinza giyita kolabu abadde bayimba babiri newankubadde era tebeera duo naye nga ye music wabwe bamutambuza babiri. Kati ndowooza ono oluyimba tulutwale ng'olwokusatu ng'oggyeko oli olwa lwe yakola saidi zeeyo Ukraine kitegeeza nti munnange musicale mwaka gumu yakata ennyimba bbiri ale katulabe gye gunaggwera. Nze Ssegawa Mureshid.